Okwetowooza tekulina kye kukojjako. Abantu abasinga mulowooza bwe weetowooza waliwo ekigenda okuvaako. Nedda tewali. Mu luzungu oyagala kwetowaza. Kwetowaza humility. Okwetowaza tekirina kye kikujjako. Kubanga after all kiki ky'ogenda oluzinga ennyo. Omuntu muleke omanyi waliwo stage gy'otuuka nti omuntu ne bw'abeera akukenyeeko oba n'abeera ng'akufuukidde ekizibu oba n'abeera ng'afuuse nga yeetwalira okubeera owa waggulu ennyo okusinga ggwe. Gwe bw'obeera omwetowaza omukakkamu tujja muwangula because era talina ky'agenda kukuggyako at the end of the day. So mbasaba bannaye twetowaze ate ne situation zezimu zeetaaga kwetowaza okuyitawo gwe bakyakukozesa oganye okwetowaza. Tonsesa na kunsesa. Bakozesa oganye okwetowaza oli kuki? Olina amalala. Togambwako. Leka naawe. Kabe muzadde tayagala mwana atayindi mwetowaza. Teri situation iyo na yonna. Kati kwabe muzadde tayagala mwana atali mwetowaze. Kakati ate gwe bakozesa. Ono kitaawo oba nnyoko. So bana twetowaze tubere bakakkamu. Toyina ky'ogenda vaako wabula olina ky'ogenda okwegattako. Wetowaza. Teri muntu atayagala muntu amwetowaze. Taliyo. Oyo simulabangako. Naba ne Katonda era. Ayagala muntu mwetowaze. Okitegeera. Wayanukula. So bannaye mbasaba ekintu ky'okwetowaza tetukitwala nga bunafu. Abantu abeetowaza temubatwala kubeera nti banafu. Nedda si banafu baamaanyi ate era baamagezi oyinza n'okwesanga nga balina n'ebitiibwa oba n'obuvunaanyizibwa okusinga mmwe abeeyita abatali batoowaze naye nga ekyo bamanyi amakulu gaakyo. Bannaye mbasaba mu bye tukola byonna byonna tubeere beetowaze tusobole okukula amangu tusobole okuba nga tweyongerako mangu ati tusobole okubeera nga tetwekaluliriza mbeera nnyo n'amaanyi ebintu birabe nga bwe biri gwe tambuza bulamu sigala ng'oli wansi ng'oli kamu talina ky'ogenda vaako.